Essula 19. Omwavu atambulira mu butayonoona bwe akira ow'emimwa emikyamu era omusirusiru. Era emmeeme obutaba na kumanya si kirungi, n'oyo ayanguyiriza n'ebigere bye ayonoona. Obusirusiru bw'omuntu bwe buvuunika ekkubo lye, n'omutima gwe gunyiigira Mukama. Obugagga bwongera emikwano mingi, naye omwavu akyawagana ne mukwano gwe. Omujulirwa ow'obulimba taliwona kubonerezebwa, n'oyo ayogera eby'okuddyeka talirokoka. Bangi abalimusaba omugabaganyi obuganzi, era buli muntu aba mukwano gw'oyo awa ebirabo. Omwavu baganda be bonna bamukyawa, mikwano gye tebasinga nnyo okumwewala, abayigganya n'ebigambo naye nga bagenze. Afuna amagezi ayagala emmeeme ye, anyweza okutegeera aliraba ebirungi. Omujulirwa ow'obulimba taliwona kubonerezebwa, naye ayogera eby'obulimba alizikirira. Okwekanasa tekusaanira musirusiru, kale omuddu okufuga abalangira kusaana kutya. Okuteesa kw'omuntu kwe kumulwisaawo okusunguwala, era okusonyiwa ekyonoono kye kitiibwa kye. Obusungu bwa kabaka bulinga okuwuluguma kw'empologoma, naye obuganzi bwe musulo ku ssubi. Omwana omusirusiru nnaku za kitaawe, n'okuyomba kw'omukazi kwe kutonnya olutata. Ennyumba n'obugagga bwe busika obuva eri bakitaabwe, naye omukazi omutegeevu ava eri Mukama. Obugayaavu buleeta otulo tungi, n'omuntu atakola mulimu alirumwa enjala. Akuuma ekiragiro akuuma emmeeme ye, naye atassaayo mwoyo eri amakubo ge alifa. Asaasira omwavu awola Mukama, era alimusasula nate ekikolwa kye ekirungi. Kangavulanga omwana wo, kubanga essuubi weeriri, so teweegomba kuzikirira kwe. Omuntu ow'ekiruyi ekingi aliriwa, kubanga bw'olimuwonya kirigwanira okukola bw'otyo nate omulundi ogwokubiri. Wuliranga okuteesa, okkirizenga okuyigirizibwa, obeere n'amagezi enkomerero yo ng'etuuse. Mu mutima gw'omuntu mulimu okufumiitiriza kungi, naye okuteesa kwa Mukama kwe kunaanyweranga. Omuntu ekimwagaza kissa kye, n'omwavu akira omulimba. Okutya Mukama kuleeta bulamu, n'oyo ali nakwo anaabeereranga awo nga kumumala, talijjirwa bubi. Omugayaavu annyika omukono gwe mu kibya, so tagayaala na kuguzza nate ku kamwa ke. Kuba omunyoomi atalina magezi anaayiga obutegeevu, era buulirira alina okutegeera, era anaategeera okumanya. Anyaga kitaawe n'agoba nnyina, ye mwana akwasa ensonyi era aleeta ekivume. Mwana wange, lekanga okuwulira okuyigirizibwa, okuleeta okukyama obukyami okuva mu bigambo eby'okumanya. Omujulirwa ataliiko kyagasa akudaalira omusango, n'akamwa k'ababi kamira obutali butuukirivu. Emisango gyategekerwa abanyoomi, n'emiggo gyategekerwa amabega g'abasirusiru.